Baganda ba Katonda, mwe Baganda abava mu Buganda bwonna obukola amawanga ag'enjawulo agali mu nsi yaffe eno Buganda. Bino ebibuuzo tubyebuuze. Omanyi guno omulembe gwa kurizoninga nnyo, si gwa kukaayana na kuwakana. Ensi nga bwe yali n'ensi nga bw'eri, kyova olaba ebigambo ebyo mbikozesa nnyo nga nsomesa. Ensi nga bwe yali, ensi yali bw'eti, ng'omuwala tava waka kugenda mu bufumbo ng'omulenzi n'ababe tebasoose kwogereza, tebayise mu mitendera gya kukyala nga bwe gimanyiddwa. Ne tutuuka ku mukolo ogw'okukyala okusembayo okulimu okwanjulira taata ensonga, ng'olwo ssenga y'ayanjula ensonga. Era kyabanga bwe kiti, olw'okubanga omuwala yabulirangako ssenga we ku mulenzi we amuli omwoyo, ssenga yayitanga omulenzi ng'ayita mu makubo gonna omulenzi n'agenda n'amukyalira n'amweyanjulira. Olwo ssenga n'afuna ensonga ne w'atandikira okutegeeza mwannyina ne jjajja ne maama nti omulenzi nti omuwala atuuse. Awo twabuukawo, tukkirize ensi nga bw'eri. Awo twabuukawo. Ng'oyagala okutereeza ennono, sooka otereeze ebika, tereeza abantu, tereeza amaka. Mutegeere nti amaka ge tulina olwaleero tegakyakwatagana, tekiriddamu kubaawo nga bwe kyali emabega olw'eddiini ezajja ennyingi, ebyobufuzi, obuggya, ebyobugagga. Abantu kati ensi bagiraba mu nsi nnya. Material world, ensi ey'ebintu eyawudde abantu. Afuna ennyo aloga banne ne batuuka n'okumuwalana, ye ababe be bawasa be bafumbirwa, ekyo ne kibaawula. Omwana n'akula ng'akimanyi nti mu basenga mu bannyina kitange teri n'omu atwagala. Ekyo kye kiriwo olwaleero, kkiriza oba gaana, ensi nga bw'eri. Kakati olwaleero abawala n'abalenzi beemanya, oli n'abeera ne munne emyaka esatu n'amuzaalamu n'abaana. Kakati ekisinga ate okusesa mmwe abajja nga mwagala okulungamya oba nga mwagala mbu tudde ku nnono, abagamba tuddeyo emabega tukole ebintu, tulina kutereeza butereeza kiriwo, tukole tuleme kweswaza. Ekiriwo nti omuntu nandibadde azadde mu munne, bajje mu maaso g'abakulu babamanye, n'abazadde bajje bategeere, bategeerekeke, kitegeereke nti omwana omulenzi ono ava mu maka ga gundi omuganzi, omuvubi, omulimi. Tetukyasobola kudda mabega kubanga twabuukawo. Omuwala yeefumbiza dda n'azaalayo n'abaana. Edda ensi nga bwe yali, ng'omuwala okufunira obufuniza olubuto ku luggya amala na kuzaala olubuto olwo, bw'amala oduzaala ne mujja ne musooka muliwa okujja mukirano olwo ne muddayo ne mutegeka ate ne muddamu ne muyita mitendera buto nga bwe girina okubeera okutuuka wano we mwanjulirwa mu maaso ga taata. Kakati ensi nga bw'eri, mbuuza, musooka kujjayo mwamukirano ennaku zino nga temunakukola mikolo gyammwe? Musooka kujjayo mwamukirano kubanga omuwala yazaala dda, naye ate n'ewaka abadde ajja aleeta ebintu eka, abazadde babirya. Balya byani? Balya byani? Senga byabadde alya, alya byani? Maama byalya, alya byani? Taata byalya byani? Byalya okakasa omulenzi tamumanyi, senga kweri omulenzi tamumanyi, kubanga luli enteekateeka yalinga bweti nti senga akulemberamu omulenzi ng'amutegedde alyoka amwanjule mu bazadde. Leero omulenzi wamutegeera otya gwe omuzadde? Omanyi omuwala gy'abeera? Senga omanyi omuwala gy'abeera? Taata omanyi omuwala gy'abeera? Maama omanyi omuwala? Abaana be mutuuma amannya oba be mubeera nabo mumanyi nobbawa amannya nti kafune erinnya ery'oluzungu. Omuzadde azaala omulenzi otuta obuvunaanyizibwa okumanya omwana w'abandi gwe mulina, mutabani wo gw'akuuma. Omanyi olugero olugamba nti ensibira lw'efa lwemanyika nnyiniyo? Lumu nakolako omukolo e Buluuli, twalina omukazi gwe twalina. Kakati omukazi oyo n'agenda atufaako. Kati mu kugenda ewaabwe okumuziika baatusaba ente 10 nga tebannaba kumuziika. Mubimanyi ebyo? Mubitegeera ebyo? Awo nno we ntuukira ku mulamwa gwe njagala okusomesa. Ensi nga bwe yali tekyasobola kuddawo. Leero ebika, leero amaka, families zitaaguusetaaguse. Tewakyali kwesigaŋŋana, abantu beekengeragana. Kitugaana okukola emikolo. Bw'odda ku nnono, bw'odda emabega mu nkola nga bwe byakolebwangamu, byabanga byangu. Naye ate bijjamu abantu abamu, aboogezi bavaamu, abatimbi bavaamu, abafumbi bavaamu, abantu abangi bavaamu. Munaabikkiriza abantu ba Katonda? Munaabigobera? Munaabitambulirako? Olwaleero singa tuddayo mu nkola entuufu, emikolo giba myangu nnyo era gya mu nju, gye mwagala munaagikola. Oba tuseeseetuke, tukkaanyize wamu tumanye nti twasobya, twasobya, katulongooseze awo tuseeseetuke, tutereeze ekisobola okutambula n'ennono y'omulembe guno. Kati ntuuka ku mulamwa gwe njagala okwogerako. Kinyogerako kye kino. Omulenzi ekyamuleetanga ewa ssenga Ye ssenga okumumanya era ng'omuwala tannaba na kubaako na mulenzi, kuba nkubuulira nti omuwala teyavanga waabwe nga omulenzi tannaba kujja waabwe. Y'enteekateeka ey'okukyala kwonna nga bwe kutambula n'okwanjula okutuufu. Kakati ebyo byonna n'emitendera egyo tegikyaliwo leero. Omuwala abeera wa mulenzi myaka 10, n'alyoka atula ne munne n'amugamba nti, munnange, nandyagadde okumanyako ewammwe. N'omuwala n'agamba nti, abazadde baloma, wandizzeeko eka. Kakati n'omutwala ewa ssenga. Kati ssenga aba agenda kukola ki? Njala kutegeera ssenga olwo agenda kukola ki, kyenjagala okutegeera, kubanga twasobya dda n'amawano gajja dda, amawemukirano gatuukibwako dda. Omulenzi bwe yategeera omuwala ne bazaala n'ewaka, omuwala ajja naye kinaabira naabira mu kya nnyina ne kitaawe, n'ebyokulya aleeteeka ne balya. Mulya byani gwe mugamba nti temumumanyi? Nsaba mulongooseemukko ewa ssenga, tugendeyo mu kukyala okutonotono, ssenga atulabeko bulabi, si kutumanya, kubanga twakkiriziganya dda ne tuzaalamu ne batuzaalamu. Bali twabakkiriza okukkiriziganya ne beezaalamu. Families ezimu nkambwe, tebasobola kukkiriza muwala kufuna lubuto abamu. Era families ezimu nzirabye ng'omuwala bw'afuna olubuto babeera bakambwe ne bakuzza ku nnono paka ebikolebwa mu nnono. Kakati senga bano banirize nga bwe bazze ne kabajeti kaabwe akatono, bakulabeko bulabi, kubanga amazima gali olye buli bintu, kubanga amazima gali nti mwabuuka ennono bwe yali esaba n'ebyali birina okukolebwa. Kakati naawe senga kulemberamu abo obatwale ewa taata, naye tukkirize tugaane, kyemugenda okukola si kwanjula, kyemugenda okukola kwaniriza bintu, kulya bintu, kubanga n'omutwalo gwe musala, oli gwe musalira omutwalo omuntu yamumanya dda, naye gugenda kuliibwa olw'okutuusa omukolo, so si okukola omukolo nga bwe gwandibadde. Awo nno njagala okubasaba, wakati nga tukola critics zonna, tukimanye nti twaseeseetuka, twava ku nnono. Kati tukkaanye nti nandibadde ng'omuwala asobezza nga yafumbirwa omulenzi, yagenda dda mu bufumbo bwa kawundu kakubye eddirisa, ate gavumenti yabalabye ereeta n'etteeka lyegenda okuleeta epya nti obeera waabwe w'omuntu okumala emyaka 3 muli bafumbo, olwo gavumenti ebeera ebafumbiriganyizza. Kakitegeeza ennono ebuukiddwa, ennono eyisiddwamu amaaso, amateeka ga gavumenti eyawakati. Tokyasobola kujja muwala mu bufumbo kati olw'amateeka ga gavumenti ey'ekizungu. Kati mu mbeera eyo nsaba mukkirize ekikolebwa kye muyita okwanjula ng'omuwala avudde mu maka ga mulenzi si yennono kyesaba. Ekikolebwa kulya bintu, ekikolebwa kutanga kusasulira banja, kujja kusasula mabanja. Mwandizenga n'embuzi ezabitanga okutanga, mwandizenga n'embuzi eya luyina okusiimuula amaziga n'okusangula amaziga g'abazadde. Nze yenambika yange, yentegeera yange ey'ensonga. Ategeera mu ngeri endala naye ajje tukubaganye ebirowoozo, naye tukkirize tugaane, ebintu byaseeseetuka dda. Mbuuza, omulenzi yatuuka okubeera n'omuwala nga ssenga oli luddawa? Abazadde waki mwakigumiikiriza? Mubadde nga mulya ebintu, mubadde mulya byani gwe mugamba nti temumumanyi? Bannange, mumumanyi. Jjukira ennono y'okukyala kukutegeera ggwe omulenzi. Kakati oli wagamba nti mubifunze byonna tubikolere wamu, nga tugende ewa taata nga twategeeza ku ssenga, ssenga nakkiriza n'ategeeza mukulu we, ne tukolera omukolo ewa taata nga mufundafunda nga mwangu. Omulenzi aba asoberezza luddawa? Kyava omulenzi olumu yaŋŋamba, mulenzi eri ava eyo mu West Nile, yaŋŋamba nti, nze mmanyi ennono ya Buganda egamba bweti, omutwalo n'ebitambulirako bye bikulu, I want to only pay, ngende ne mukyala wange. Ne mugamba, oli mutuufu, naye oba otuggyemu ffe aboogezi, oba oggyemu abatimbi n'abajuisi ne baani. Kale nno tukkirize tukkaanye, ensi eseeseetuse, tulina kukkaanya tubeeko bye twebuuza ku bantu. Mujja kugoba abantu mu mukolo, naye mwabeebuuzaako oba mwakola bwannakyemalira? Ogambe nti aa, gundi takkirizibwa kujja mu mukolo guno, ate gundi takkirizibwa kugenda eno. Wamwebuuzaako oba kimuwa emirembe? Kubanga tukola bituwa mirembe mu nsi muno nga bweri leero, abantu bakola bibawa mirembe. Njagala kubeebaza abategedde videos zange, kubanga nennono nagisomesa ne mbabuulira emikolo bwe gyandikoleddwa mu nnono. Awo temwabiwulira, era n'abazadde baabigaana. Omuzadde okumugamba nti okwanjulwa kukolebwe ku nnono, batono nnyo asobola obikkiriza. Olwaleero abasinga bagamba, aa, tubikole ng'omulembe bwe guli, kubanga leero emikolo gya leero egy'okwanjulwa abantu baagala kulya bintu, abantu baagala bamalira bizibu byabwe. Oli alina ekizibu ky'enju etanaba kuggwa, alowooza omukoya n'abimalawo. Temwakkiriza okuseeseetuka nga mutunulidde ensi ya material world, si world of love. Awo wali obuzibu obugenda okulemesa abawala ku lujja n'okulugaana okulwera, balugaana okulwera. Awo nno byebigambo ebyo.